Western Uganda, Kunga, Bushenyi, Greater Bushenyi, Kunga, Uganda, Kunga. Ekigambo kati kitabye, ekigambo kati kinyikidde, ekigambo kati kyeyongedde, wamma okunywela, nupu, people power kati enyikidde, buli muntu ayogela kunga, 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 Uganda kunga, paka ntebe muntebe, Museri, Museven, Eyaba, obuwanguzi, Bwakyagulanyi, Sentam, Robert, Bobby Wine, Enoe Sawa ayamuke entebe ajivem kubanga yomwana kati watu se aichintu achinywezeza tugenda ntebe muntebe anti ebifananyi nawo bilaba bielaga kate tebulimu photoshop sibya kulimba sibya lwali wano tuli Greater Bushenyi ebigambo byatandiseda Embozi etandisa okunyuma buli kimu kyeyongedde ogenda maso nga kitaba butabi nantaba otaba wetuli kati wetuyimiridde anti tawa ya kubusa bantu kubazu okusa bongo kubategeza nti banange tulina okweddiza obukulembeze obuyinza mu nsi yaffe eno Uganda yaffe nze naawe so si abo abagwira abajja obuzi mu ggwanga lyaffe okutumalako eddembe lyaffe okutumalako ensi yaffe buli kikamu ne bakanyuunyuuta ne tusigala nga tubonaabona mu nsi yaffe tunaakola tutya abaana baffe banaabeera wa bali baawa kati nno ekyo kyange naawe eno yesawa yoseri ave wano atuvire kunga Uganda kunga kunga Greater Bushenyi kunga enono grupu jolaba enene weti eri kumulimo guno ekulembeddwamu chairman Nyanzi Sentam Fred elanga ya kulila munange mobilization mchibina chanupu elango guno omulimu gwaliko mutongole wano womulaba ali mu Greater Bushenyi kunga Uganda kunga paka mu State House Entebbe tujeyo na chemalira oye yatwala obukulembeze bw'eggwanga Uganda oye yabba obuwanguzi bwaffe oye yabba Entebbe y'omwana Kyagulanyi Sentam Robert Bobby Wine awonno ennamusa etuuse kunyoge abaali balowooza byakusaaga byakulya munnange wujjo si kye tuliko kati omulimu gwatabyedda omulimu gweyongedde wamma okutabuka Kyagulanyi Sentam Robert Bobby Wine ayagala buwanguzi bwe bannayuganda baagala buwanguzi bwabwe n'olwekyo omubbi eyabba obuwanguzi bwa bannayuganda eyabba obuwanguzi bwa Kyagulanyi eno esaawa wamma eyamwalula esiridde kubanga mpola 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 munatuulira nga kiri ntebe mu ntebe ground work kuzuukusa abantu kubaza amaanyi kubawasuubi kubagamba tulumbe tulumbe paka nga nakyemalira.